mwamuwadde watandikira okuguma tetwategeddeko wabadde wala abamulinyiddemu balinyiddemu ddala. Gundi yabadde atugamba Nicholas okuva Busega Kampala paka we babadde baziikira kilometers 3. Nayimbi ba code base nti eyamulinyiddemu yabadde muneda. Nalabako wano Kokofinga afiirwa taata we abantu batagenda muzikirako era nga walako era n'anyiiga nnyo naga abayimbi muli bantu si balungi bambi mwebale nnyo ndoza it is federation bakunze abantu bakunze wadde mobilization y'enjawulo okuva mu federation okusobola okulaga ekifaananyi ekyo kyendowooza nti kiri very important ng'abayimbi. Omanyi mu mbeera ezifaanaganako bweti singa mwogera ku kwegatta mu kaseera omunnammwe waafunidde obuzibu ne mutalabika kiyinza okukalubiriza okuddamu kinnyonnyola. So njagala okubaza federation then n'abayimbi azeho omanyi nti waliwo abayimbi abatandikibwako nti bw'omanya nti ono ne gundi bazze n'abadde asigadde Kampala gamba nja kuswala kati waliwo ayinza okujja nti yazirwa federation naye olw'abayimbi federation beyakunze nga baleese abayimbi abaki abalala. So naye byonna twagenza okumaliriza nga ye maama aziikiddwa. Yes, yaziikiddwa. Highlight y'emu ku bye nalabye oba bannaye kyabadde kine katukireke awulira bubi oyo muwaffe waawano nze nalabako abatamuza kamera nalabako ojja yadduka yali ayingidde ekisenge ne mugamba ogenda kuno ekisenge kibozi wakamala okuze abakamera gguwa baleese ne facilitation gwagamba muganda wange lekaleka oba kiki ne Katonda yatonda abantu abo oba ye yabatonda atya oli naafunayo ebiri n'ensi yonna nayagala agigambe kino ekyebiri kyange abaana bali hamba kale kaakati munalabye ku bakungubazi surprisingly wadde nga kuno kufa ne nalabye Mickey namulabye yazze so ovudde nno ku bya Bobi Wine and Gravity tujjukire nti Mickey yalina ekivulu ku lunaku lumu ne nani naye nga tebinnavaawo abaana balina oluyimba bani Mickey ne Gravity after kivulu oba before oba olaba balina oluyimba wamu nze naluwulira nalulabako awulinga bano betwalinga oluga tulwanira kwanji waliwo olutalo nga tugenda mu kivulu kya Mickey kya n'olutalo okugenda okukula lwakula bukuzi buli omu yali akkiriza nti olinayo naabange naawe olina abaki because ebyo bibeerawo naye ndowooza bagenda otukegamba nedda kakino kivulu tetulina kireka bwe tutyo katongeremukko nze akodi ku kye nawulirako nti basinkana balina ne beesanga oli namugamba nawulidde bagambye watadde ekivulu gwe ku lunaku lwenina nti naye nze ndi wano nti kale naye tugenda okumaliriza nga okufa ffenna kwe kulina okutugatta ndowooza nga gesture kyekikulu mujja kwevuma mujja kubikola byonna tusigala tuli bantu ndowooza sooka otuwe kukuziika waleka kahaga ka Mickey ne Kenzo balina buzibu ki ani yali tasuubira Kenzo kujja ku kivulu kya Mickey by the way nze nkandisappointingamu omanyi abantu abeesimidde babiri ku ntandikwa Kenzo bagenda okumumanya ne Mickey nga bali abo omanyi ekyamazi Kenzo n'atajja ku kivulu kya Mickey asurrounding ebintu ebimu olumu akulemesa nga just olina kwejjukanya nga saha bwe yejjukiza ku Shiba nti byonna tujja bitamu ne Shiba wange nga kabako bwasigala nga yejjuza oba okitegeera ebyo byabwe birala ne waliwo nange waliwo awo banne Kenzo yaliza ku kivulu kya Mickey Kenzo yaliza ku kivulu kya Mickey controversy yaliwo nga omuntu asobola osigalayo naye just oba olina kiwa second thought n'okirowooza n'ogamba naye Mickey waaki wange oba ontegeera naye nga controversy akyetoolodde akujjamu naye ng'olina kudda ebuzi n'oddamu n'okirowoozaako n'ogamba nti wange olinako omuntu ali around yo agamba nti essaawa zino ekiri mu mawulire kiŋŋanya kugenda ku mukolo gwa hafi naye bwe nzirayo ne ntogamba nedda sisula kubula ku mukolo gwaki naye nga embeera eriwo ekuwolereza oba okategeddaako so ku bonna basigala bali 50-50 embeera yaliwo yali egamba sijja kugendayo naye ng'ate boddayo n'okirowoozaako nti naye oma temwalihaasinga
n'atuuka okwagala okuyimba yanimba n'oyingirawo nga itiz gwoba okiwangudde naye bwe mba sikirowooza ka tegufuuka muki musango kale so otwe kuziika n'ekitala nnyo bakwano bange basooli banyabo mbeebaza nnyo okubeera abantu abalungi mbeebaza nnyo tubeererawo mu budde Gravity muto wange mukwano wange muganda wange kitegeeza kityo abeera maama waffe abasinga omukyabirange ebyokusaaga naye okuviirwako maama wo kintu kirala kyanjawulo nze nabiikirwa maama Gravity nga maama wange akyadde ewaka naye nga maama okimanyi maama wamuganda ngaafudde kitalo nnyo bakwano bange nnyo nsaasira Gravity mu mbeera yonna nsaasira Gravity ne baganda be ne bakwano be ne baganda ba maama we ne bafenna munkasi okwogera naye ze saalyagadde nakwogera twagala okubeebaza mwebalire ddala mwebalira mutuwoze ebbanja okubanga musobodde okubeererawo tubadde netuwangalira ku kyalo kino naye nga maama atugamba mumwagala nnyo naffe nga gye tuli mutusabira tusiimira ddala abantu ba omukama mulungi ekiseera kyonna era omukama mulungi era zembeera zeweewaawo amanya n'eddoboozi mpitibwa mukwaya Michael abasinga bwe mumanyi nga Mickey Wine oba Sulubada ng'era nviiridde Kampala nze kuziikirako muganda wange Gravity Omutujju kubanga music ono yatuzaala era yatugatta so ng'omuntu bwagamba nti bwe nali nga omuto nakolanga ng'omuto era bwe nakula nenfuuka nenkola ng'omukulu so tulina okwebererawo mu biseera eby'ennaku si biseera bya ssanyu byokka naye ntuuse muleeti munansonyiwa ne tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama gulamuze ekisa era guwumuze emirembe ffenna lyekkubo ffe tukyaliwo bo batusoose tukwatira bifo naye ng'abasigaddewo mukama nsaba ab'ennyumba y'omugenzi omukama abagumye nkimanyi si kyangu okuviirwako omuzadde abaffe bo bagenda dda naye mukama asigadde atugumya nsaba ne Gravity n'ab'eŋŋanda ze abako n'ab'emikwano bonna abagumye mu mbeera eno agibayise bulungi omukama abankuumire kwata ku remote yo sigala ku BBS Telefina tukuwa otambula